Omudumizi wa majja gw'okuttaka Lieutenant General Kayanja Muhanga olunaku olwaleero atongozza empaka z'omupiira gw'abaami ku ssaano ogw'abakyala ogw'okubaka ez'abannamagye ezimanyiddwa nga Chief of Defence Forces Cup Tournament nga zino za mulundi gwa 16 ng'empaka zino zaakumala wiiki 2 nga ziyinda nga zaakwetabwamu ebibinja by'abannamagye ebiwerera ddala 19. The CDF Cup is an annual event held on a rotational basis that gives UPDF formations opportunity to compete amongst themselves. Zino zitegekeddwa ab'ekibinja ky'amagye eky'omunsozi ekimanyiddwa nga Mountain Division nga zaakutambulira ku mulamwa ogugamba nti okutumbula enkola ey'okukuuma emibiri nga miramu okuyita mu mizannyo ng'ab'ekibinja ky'omunsozi be basooseewo mu gw'ebigere nga batunze n'ab'ekitongole eky'okumazzi ekya Marine era ng'ab'omunsozi be bawangudde ng'ate ogw'okubaka Mountain Division ewangudde magamaga ku bugoba 6-5. Mukuru n'akingura empaka za CDF abo murundi gwe 16 hano o Mountain Division engale zamani. Omukolo guno gwetabiddwako abakulu mu gye lya UPDF okubadde Brigade ya General Paul Muhanguzi, Kano Joseph Fred Onatta nga ye ssenkulu wa Sako ya Wazalendo, Kano Paul Muwonge n'abalala nga Lieutenant General Muhanga alaze obukulu bw'abajaasi okuba abalamu nga n'emibiri gyabwe miramu bulungi era n'asaba abavubuka okwettanira okukola dduyiro. Sports foster the spirit of teamwork and build comradeship among soldiers. This is vital in the military, where collaboration and mutual support are key to mission success. Major General Richard Otonga yadumira ekibinja kya Mountain Infantry Division n'ekikwekweto Shuja asimye President Museveni n'abatesitesi b'empaka zino wamu n'eggye lya UPDF olw'omulimu gwe bakoze n'asima n'abatuuze abazze okuwagira. Ye Brigade ya Richard Karemire okuva mu kitongole kya UPDF eky'ebyenjigiriza n'emizannyo wamu n'obuwangwa alaze obukulu bw'empaka zino omuli okwejuwaza obwongo, okukuuma emibiri nga miramu wamu n'okukuuma empisa kw'ossa okukolera awamu. The main strategic objectives of the CDF Cup are to enhance the culture of physical and mental fitness, discipline, command control, and also build the spirit of corps within the forces. Honorable Linda Irene nga ye mubaka omukyalo w'ekibuga Fort Portal asimye ab'eggye lya UPDF olw'okulonda ekitundu kyabwe ne bategekerayo empaka zino wabula n'asaba baveeyo okutumbula ebisaawe by'ebyemizannyo. Kiza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV Agale.